Nyukuta mwe nyukuta. Genda munna. Na. Asabye nyuguta na. Buli mara nga tuddamu na. Omwaka tuyingira 2018. Ebweru mpulidde bampa. Ekisanja bakimpa dandi kyali kinsa. Naye nali nasira. Nga gwe bali basibidde mu nta. Bakazinze mbatyanga bampa yabweti omusa. Ebyange biwanvu ng'omwana asome ekyoku. Amina ana mukone na mungona yabadampa nanga yagala kunzigulira urugirwa geye. Oyo inomuba babuzeko yenze omuti omuto okuva mu ghetto kabaka mukuwangula zibato zonna kizitondi muzito buza akone kato fosi nyina ya nato mu ghetto mu batongo mutoni na taito chechimpisa pirato bampisereza bledo mu manyimpunya mayemba basinga bandi anga magombere besigeto wingi sini ya sniper omutato de waguru wa mateka gonange chongole cha UN tokanga nombita comrade bampitaleza bledo my god position zimbira prophet kali mpitaleza bledo ngabo ya Uganda the white under into the winter empla kabaka was empire zona sangibwa kudaka continent lozo mpulide shata okuva mu shata empire kawani china emu abali okumpi newa amusereza bullet majiri tagasala bomu buze ebibuzo nkuwe answer erinya leza bullet lyavawa nali ku ssomero nga ndi mu kusongola kye bayita penso ejiri tanegenda n'ensala ku lubuto byaddala ogiraba nayo nkavuwe kubengalo kata obulumi obwo bwe bwankwata obungi ennyo ne ŋŋamba naye mu mannya gonna bano abayimbi ge beeyita neeyita erinnya ki kaneeyitire ddala superstar Kajirita okuvola paka kati gwe Kajirita Majirita nsala busazi kalerweka wempe gayaza ntebe simbanya moroto ali ku kyono atumani tutuuka obulamu buli butya obulamu bo tebwali badde nnyo bubi ekigenze wala naye ngera bwomanyi omusana gwaka enkuba nekola ki netonya kwegamba wabaawo enjala ne wabaawo n'essanyu kale kwegamba mu bulamu bw'omuntu era ebyo ebintu mwebiri oba pasita oba looya leza blade wasoma kyenkana kisse ebitabo nno nze sibigenze wala nnyo nayita ku lubalaza by then he wrote later invited missionaries arrived in Uganda by then Sir Henry Martin Stanley kulwaki tozikuba nese oleza n'oluzungu mweru mba nayitako kusomera akatonotono naye nga mpitira ku bbalaza bakuyita kubugumizibwako webale nnyo okyasobola okuddayo ku ssomero ebitabo byo kati nze nsomesa abaagala osoma ekyo kikubireko mu ngalo kati nze musomesa sikyalina budde ate bunsomesa leza buledi obaddewo nebbanga mu ghetto mwe bali ba ghetto youth bagamba nti oyo ghetto youth ali gumite obulamu buli butyo obwe myaka wakamala bbanga ki mu ghetto leza nze sibala myaka wabula omuntu bw'atandika obala emyaka aba asemberedde okufa kwe wagenda okujja mu dipo ng'olina emyaka emeka nga ndi muto nnyo singa n'olidde onije kale kwegamba nsurvive nze bakulu bange be babadde bambika ebibokisi ebigutiya nze nvudde mu mpuku nga bali ba Saddam Hussein okubaako kyemba olwaleero zikube wali osuzeko mu nnyumba obulamu bwo nakajja ntandiko gisulamu juzi jjo emyaka nga 3 kwena kwetaano okyegera naye emyaka gyange egisigadde gyonna mbadde survivor era buli omuntu ali eyo nga yakulidde mu bulangiti ng'alowooza atusinga olaba ewala olimba bageto yuti bano bagamba bageto yuti temusoma mubeera mu bulamu bukiki ne mubeera n'obwongo obukola lwakiri bwe kityo kijja bwe kito lwakuba nti amaka ge twakuliramu ganjawulo waliwo amaka abantu ge bakuliramu nga bo basomi ne wabawo amaka ge bakuliramu nga asomye yoyo ayagadde genda ku ssomero genda atayagala baako gy'okola kati ffe gurupu eyaffe eyinza okuba nga yeekanga nga tusobola ebyemikono nze mu kifo ky'okulinda olubaawo lumpa ebyokulya nga ate nsobola okukozesa emikono gyange ndye oba olimba gwali okumpi newala okiraba oti obulamu bwa ghetto buno leza osinga bwenyumirizaamu ki obulamu bwa ghetto buno mulimu birungi byofunye mu ghetto kati obulamu bwa ghetto buno kyensinga obwenyumirizaamu nga nze osangayo emikwano egiri standard
egimu nga gyasomako emirala nga tegyasomako naye nga weewaawo nga bw'onoowulira nti agali awamu galuma ennyama n'osanga ng'omusajja ng'aligani Chambers n'agamba olaba bwe tukola bwe tuti ne bwe tuti tugenda kubaako we tutuuka n'osanga Papa Kibuli n'akugamba bwe tukola bwe tuti ne bwe tuti tugenda kubaako we tutuuka n'osanga Jajja Alex naye n'abaako kyawe kale kwegamba mu ghetto nyina ebintu bye njagala okulaga bye nsanzeeyo kye bayita vision. Ne wanulavu ghetto have talent abatalina wanulavu era beebo bowulira abakulanga obwana bwenjala kubuuza mu ghetto nembeera si nnungi ebyokulaba bitono ne mulina wanulavu ntoine waleeta akamere muna musobola okukwata ne mukalya. Yes, emmere ngireetanga era n'abalala bagireeta kati kwegamba ekintu ekikwatagana yevaawa naye nga temulina nnyo. Aha, wanulavu eyo bw'oba wali olabyeko munno ng'ali mu kufa mu bulumi ng'ali mu kusaanawo mu bulumi otegeera ng'ate olwaleero gw'olina ky'osobola omuwa asurvivinge osobola omuwa 10 n'abeerawo enkya n'abaako kyakunyumyako ng'ovuddewo. Leeza Bredi olinayo omukyala abakyala bo bali mu birooto bajja otegeera bali mu birooto bakola ki kikubireko mu ngalo ekyo. Nze emyaka gyange gyonna mbadde kusurvivinga busurvivinzi nze ndi Spartan Soldier ompulira Shatta ffe tuzaala bashata kale kwegamba ffe tukuze ng'okutuula wanene eddakiika z'omaze nange ng'onyumya nange ofunye omukisa oba kye bayita opportunity etayinaayina essaawa zino naalibadde kaleero ekawempe gayaza ndi mu kuzuba buzubi ku kigere tewali byanziga mbu simanya nalinnye kawempe no nina kunyoleza obulamu bwakyukamu oli fresh white bilala ekirala nekwasa nnyo Mukama Mukama ye mulogo wange mazima otegeera era bw'oweekwasa Mukama ebirala byonna kaba kawaani oli ne bwakuteeka mu ntiisa atuuka akadde ng'alaba atiisa Mukama yennyini bwe kiri Shatta emyoyo gitujjira ffe tuliko emyoyo egy'enjawulo naddala omuntu akozesa wiidi terimba kati nsaba ku binyuguta mbikukube kuba omwoyo gwange gutambulira mu binyuguta tutandikirewa silent omukambwe wane njagala muleeta muwe nyuguta genda munna na asabye ennyuguta na buli wemalayo nga tuddamu na omwaka tuyingira 2018 ebweru mpulidde bampa ekisanja bakimpa dandi kyali kinsa naye nali nasira nga gwe baali basibidde mu nta bakazi nze mbatyanga bampa yabwetyo omusa ebyange biwanvu ng'omwana asoma ekyoku Amina Ana Mukone na mungona yabadde ampananga yagala kunzigulira urugirwa geye oyo sabe nyuga tugenze kuka luwe malayo nga tuddamu ka omusomesa akoze ensobye ennene nampawa oddamu ka yokka sagala wewe bubaka kuba kati mukanonze teacher sibwe kiri producer Shatta Empire akoze ensobye ennene nampawa gwe nakolerewa mugaza gwe nakolerewa nga omuwa mukebeze Shatta Empire ambulire Max nyina mmeka naye Shatta buli bwabeerewa Shatta anyuma wa Shatta tayagala kukola omuwa Shatta anyumirwa nnyo okwebaka kutadde okwebika amasu Shatta alaba bwazuuku alaba magirita ndi ku ttaka mwana wa gitaffe mu lujja lw'ewaka tabulirwa okuba tusinga emyaka mwana wa mpaka Shatta mu lujja lw'ewaka wulirawo muwa emyaka giddu emibiri gyaffe gikaddiwa gituleka obwongo bunafu wabudda buto mu myaka Shatta jjukira Jaaka ne Sse nga baavulira ku muke kati bakaddi batandise okulwana ebyapa byewa ebyali eby'amataka mbuuza ki ekiri mu guno omwa ebiseera biritu abeeyita obweyisabaka ebitiibwa biri ku ttaka biri sesebu biri twebi n'engule bali zitutika abeesiga bwesiza amarugo galidduka bali mbwebuka mitwe gya balitabuka abamu kuba bali bazi Mungu yaŋŋambye aliba abakwe teri asinga kwogera ku butaka bw'omufiri awakala yebuze ku ketta ategeka empa olutalo lwankando amuse Sudan mu mambuka malendu kutwalye ne Nigeria mu maboko ndimu Olani Leza eyo story gye bayita batyo kisoko banyonyole kyekyo yenze gwe waliise storyteller kabaka
yenze gw'osigazaayo mu kyasa nga nsobola okukugerera olugero lw'otasobola kusanga mu mulala. Yenze nazaala yenze nazaala abo abaana b'owulira musimanya batontomi. Yenze source of river Nile. Bwekiri yenze jjajja w'abo abaana bonna b'owulira naye tebaagala kuleeta birabo. Bana mumwelete sembayo tumalirize muleta yeleta. Si. Je. Aha. Enyuguta ya je. Tugenda giteekako enyuguta ya e ebeere ja. Sibe kiri. Owange manage. Rhyme zenga yaziwoma gama jage ekiba. Akazanyo katabukiddemu kafuukiddemu nga mukomusajja yakafuna omujja. Nalu fulaka jebu. Yakusubiza okugulira ekiba amwe chale amwe pase amwe stwe kwatampola nandikuwa ku majja kuba Ssaabasajja amse mu lujja nanga majagala ofuuka echale wabafekerwa abo batandise okujja badde mu ghetto nga nkyawe wadde n'akajja microphone sijagalako kajja kuba naye ekyamma mu kibinja nefudde ni microphone sigaddeko njimiriddeko ng'omusajja Shatta Empire mpa ku majja Shatta Empire mpa ku majja Shatta Empire jaya majja Shatta tarifiti yoyo. Ebadde ja kati ngenda basiibula sibe kiri nze ngenda bakuba eyange babali batudde wali emabbali ababadde babalimba luli Shatta nga nkyali eri Isirayiri. Ngenze kuyiga kubuulira njiri ngenze kuyiga kusaasaanya eyo njiri mukudda mpitidde Misiri bw'oba kumpi mbongera ku baana b'Ekigali bagambye nayimbye Luganda si Luswayiri essanyu nyina lingi ninga atuuse ku Jubiri abaneepikira bagambe beesibe bbiri kuba Kabaka aleza mazo yingira olubiri nayise wansi mu kiguli dogoleza nga nyina ekibulimbuliza abaana b'ekibuli sibe bali ababadde batudde wali emabbali ababadde bakulimba luli eri nga nkyali eri Isirayiri ngenze kuyiga kubuulira njiri ku silent soko gyo babuulire mu katono nnyo jamutule wano silent omusajja akuddukako silent labisa yamana kiri kitya Shatta nze mbadde njagala kubira ddala kye bayita luga